Lero enaku z'omwezi ziri mukaaga, omwezi gwa munaana omwaka 2012. Evule enaku nkaaga munya Uganda okuweza emyaka 5 bukyangefu na bwetwaze. Eyali minisita w'ebyemirimu saako n'abakozi omwami Felix Onama yalonda akakiiko ak'abantu abatonotono abaali abakumuyambako mu kunoonya abakozi abataali na bumanyirivu mu mirimu gyabwe okwetoloola eggwanga. Abantu bano era baali bakumuyambako mu kugereka emisaala gy'abakozi ku mirimu gyabwe. Kubamu ku bantu abaalondebwa mwe mwali omwami Akena Adako, ng'ono yali mumanyirivu nnyo mu byamateeka era nga yalondebwa nga ssentebe w'akakiiko kano. Omwami Akena era yalondayo akakiiko akalala akaali ak'okumuyambako mu nzirukanya y'amakolero ssaako n'entambula y'emirimu mu ggwanga.